Fake media. Okimanyi nti ekifo ky'obeeramu ate bangi baba bakyegwanyiza nga singa ofunako ekizibu kyonna otegerera nti abadde beetaaga ekifo kyo bayitirivu nga mu bo mwe mubadde n'abantu baabwe okulusegere era ng'ekyamazima Mungu singa aggerera n'akujja mu bulamu buno obw'ensi otya ensi eno era singa Mukama Katonda asaasirako omuntu omu n'amugyamu fyuzi bw'ati katono n'agimuzzaamu nga yiseewo eddakiika nga 3 wategerera nti abadde baagala okulembera ensi eno bayitirivu era bw'amanya omuluvu ogule mu bantu be. Amanya muziko Alhaji Abdunuru Mushafiku lwange eno ye Fake Media. Sharinga, subscribing, abeera ng'okomentinga. Emboozi y'olwaleero Mungu ansaasire busaasizi naye nzize nannaku nzize n'ebirowoozo biyitirivu nnyo ddala. Ekyamazima neewuunyizza okulaba ng'essaawa eno yennyini gye njogererako ate ekifo kifuuse ekifo abaagala obwa sipiika bayitirivu nnyo ddala. Why? Jacob Oulanya abantu badde basaba aveewo mangu ekifo kino basobole okyegwanyiza. Bino nno bye njogera omutima gwange gwafudde dda nzenna mpulira n'amagulu gasanyaladde. Jjukira nti omukulu ono Jacob Oulanya bwe yafa kino nno baavaayo bannamateeka ne bataputa amateeka titeri lukiiko lwa paaliyamenti tugenda kuddamu kutuula nga sipiika tannalondebwa. Clark owa paaliyamenti aweebwa ennaku 6 okulaba nga bateekawo sipiika omuggya naye sipiika waba tannaba kubanga ate alondebwa omulala omuggya ono nno bambi abadde sipiika taleetebwako mu paaliyamenti kubeera nga bakeeriisa evvannyuma n'okumusiima emirimu gye wabula aziikibwa ate bwe bamala okulonda sipiika ne baleeta ekifaananyi bwe batyo ne bakitendereza. Kyensinza okwagala okumuggulire muno ye mukyala Right Honorable Anita Amongi eyavuddeyo dda n'alekulira ekifo kye eky'obwa deputy speaker. Kino kitaga bulazi lwatu. Ekyamazima okulekulira ekifo kino tekitegeeza nti aweddemu buggwimaanyi wabula ayagala ntebe yabadde mukama we kati omugenzi. Entebe eno nno gye balwanira oba gye beeyagaliza n'omugenzi tannatuuka mu ggwanga akyali mu Seattle mu ggwanga eryo America. Mungu ansaasire nawe akusaasire tukole bye tukola nga tukimanyi nti ewa Mukama Katonda yeeri empeera ku nsi kuno tukolera batwazi.